Abatuuze ba munisipaali y'e Buwere mu disitulikiti y'Empigi okuva mu mbeera ne beekunga okwekalakaasa kiddiridde omu ku bayizi mu kitundu kino okugwa mu mwala bw'abadde agezaako okusalinkiriza ku luguudo. Weno omukyala b'embuto batuuka embuto kubaluma wano omusomesaawo otya omutuuse e Buwama gy'anatuuka ku ddwaliro okuzaalira bakiri abatuuze beebuuza lwaki abakulembeze baabwe mu kifo ky'okukola amakubo ate bagayiwa mu buyitaka. N'omugga tebagukola yaleeta bayingini obugoma bwe buti n'awalakata n'enzija z'abantu bwakola wano owulidde n'alemu okugula malamu oluguudo olujja abatuuze mu mbeera lwerwo oluva mu kabuga k'e Buwama ne lugatta ku luguudo oludda e Butambala nga mu kiseera kino luli mu mbeera mbi. Enjagala tukiggale wabeere nga twali kkubo abaana bayitire eri ewala naye batuuke bakiri abatuuze balumiriza ssentebe wa disitulikiti eno Peter Barnabas Mutuluza gwe bagamba nti emirimu gye agikola mu ngeri eyagadibe nga lye. Enkuba yaffe ffu n'omwami Kyamani Mutuluza bino bibadde bikyali bityo omukiise akiikirira eggombolola y'e Buwama mu lukiiko lwa disitulikiti y'Empigi Joseph Ssempijja n'atuuka mu beekalakaasi bano ne bamuggyako pikipiki ekwabadde atambulira ne bagisuula mu mwala nga bagamba nti naye kimugwanidde aloze ku mbeera gye balimu kubanga yalemwa okujoogerako mu lukiiko. ngenda kuba kansala lwaki mutubonyabonya kansala. Wabula ono yeewozezzaako era n'ategeeza nga ye bwe yagezaako okutuukirira bekikwatako nga buteerere. Goma temwatuma kyonna nkikoze naye abasajja abagumu abasajja tebawulira. Kansala ono 2020 ssentebe wa disitulikiti y'Empigi Peter Barnabas Mutuluza oluwulidde okwekalakasa kuno n'asitukiramu alaba embeera eriwo wabula nga abatuuze tebamuganyiza kwogera. naye ne bw'onookola otya nga togogodde ebbali kola ekintu eki abantu bakwebazeeko ekyo gombolola yonna timutuluuza yagogola ekigga ky'ebuwere bakasente zigenze embeera y'oluguudo luno ekosa nnyo abatuuze mu biseera eby'enkuba ng'amazzi ebiseera ebisinga gawaguza ne ganjala mu luguudo. Wahida Nampima Lubwama na Rosie Sengendo, BBS Telefina, Gambuuse.